Yes, Faadi TV ujimbaniriza kade kano mwasibye mutya muri mutya ngenda kubasaba musubscribing ate munyigene kadi bagita Faadi UG News mpana amawulire agalagatambula tambula ku Twegwanga ya tu Uganda niko mutolo ne Ashakama jukira Ashakama ne omusajja mukulu ono bali bakola ki bali beisanga abakagata kamunange kiraga nti niko mutolo yakakana afunisiza Ashakama oluto era ngo mwana Ashakama gwe yazara mwana wa niko mutolo golengera mukifwana niko mutoro isazi no yegana omwana ninga ekyamazima etata omwana gambye nze nabalabanga bakola bu video ne bagenda ko ne ku mwale eyo kwe gamba ne bagenda ko ngabagenda ku beach buli kadde kumbe waliwo ekigenda maso wakati waabwe era mutoro yakakana munanga akoze eki yakakana alidde n'engalo n'akomba okakananga Ashakama afunye olubuto Ashakama mukazi watu esaazi ne kisinzo kwanga kimunyiza ya mutoro genanga akola ki nga amwegana yagama tamumanyiko wadde kubaye Ashakama yagama nti wabera kola zi interviews tayogera ku mutoro nate mutoro buli wabera kola interviews amwogerako buli kaseera yasinza ne ku TV eyamakula kika ya Star Times nagamba ngo omwana bwatali buwe nenga Ashakama yali 100% agama mutoro etata w'omwana nenge kyamazima beyisanga ntozo balenge bene bifananyi nga buli kaseera babera bonna buli kadde babera bonna kakazi katuka Ashakama abaye bakasekerede ku social media bagamba ho Ashakama ngolabye ogenze kubera single mother Ashakama yagamba kyo kubera single mother kinako buzibu naye kimunyiza kye kyamutolo kubanga yeegana omwana we kisinga kubanga kimunyiza n'okwegana nti n'okwegana Ashakama nti tamumanyi ne ku mutoro nozo bategera Ashakama nti afunye obuto n'adduka bebana abasajja abalinye koko empanga balinyira bulinyizi nga bagende wala kati ye mutoro yasula oda Ashakama kati yalina obuwala bwe yafunira obulala simanyanga afuna akawala n'apangisa wano awo n'amaana avaawo n'agende wala kwegamba basinga bakola ki bagamba nti bamulaba nnyo ng'atinkatinkana n'obuwala era bamulaba mu nnyumba ez'enjawulo niko mutoro yoyo Ashakama gwe yazalamu omwana basinga bakumusali ne bagamba Ashakama lwaki oba ogenda zongera mbasajja bwe batyo lwaki oba owesiga abafuukafuuka bwe bati ba mutoro ataba omwana wuuyo amweganye kyokka gamba nti omwana wuwe jjukira ebisa Ashakama we yazaalira twayogeranga ku nsonga nga buli muntu yeegaana omwana abasinga nga mugamba waapi mutwalize muli mwogera nnyo Flickidj yeegaana omwana oyo ani omulala ne gubayita baye Katsi TikToker ne yeegaana omwana Flickidj oyo bloga banabo ku Facebook Katsi TikToker mutoro TikToker ate comedy ate TV presenter akola ku makula kika eya Star Times bonna beegaana omwana wa Ashakama twabyogeranga nga basinga bagamba mulimba biki etubagamba Ashakama abikateeka ka starter wa mwana mutuufu ne Ashakama agamba nti yeekakasa mutoro etata w'omwana ninga gamazima mutoro yalya ate mutoro babeeranga nnyo ne Ashakama buli kaseera nzirabo jjo nkimanyi nti mukazi na musajja era nze Ashakama wagamba nti omwana si wa Flickidj wa mutoro awo nsinza kuwakana nze sinza kuwakana amazima nali manyi bafumbo Ashakama yagamba mutoro ebirabyo nabyo bikole neerekerawo kuneegaana nti tumanyi lekerawo kubanga weegaana omwana ng'ogamba nti omwana si wuwo lekerawo Ashakama mukazi watu yali maziga maama we yalabye so mutoro ng'ayogera ebigambo bino ku makula kika nga yeegaana omwana kubanga Ashakama agamba nti maama we yamugambye nti labye mutoro niko mutoro ng'ayogera ebigambo ebyo ngagamba nti Ashakama tamumanyi era amwisibako buyisibi nti era omwana gwamuwa omwana si bubwe ebigambo byayogedde mutoro ng'ali ku TV ey'amakula kika era Ashakama yagamba nti ne TV gyakola takyagala nakugirabako wadde TV yamusinye omanyi omuntu wagamba nti ekintu kyansinye kiba kyamukiise omanyi okeeta kusukako kusina omuntu wagamba nti wansina aba kugamba nti wamukiita
kama wamuketa noyita mu kumuketa nodda mu kumusina byebyo munnange muka bitambula kadde kano ku mitimbagano. Asha kama mukazi watu gwabadde asira okubanga yitaata omwana amwegaana naye nga Asha kama agamba oba weegaana omwana tugende ku DNA test. Abasinga bagamba lwaki tewafuddayo omusajja eyo gye wali ebweru n'ofunayo keeyo Muwarabu kusiga okujja abavubuka b'e Uganda. Weesiga otya Nico Mutoro naye ntasobola kwerabirira ate omufuula omwami wo wuuyo emizigo apangisa bw'avaamu bw'agenda muguli bw'abeera mugulu n'abeera n'akawala nga awavaawo nga kamaze okukola kinga kamaze okakwasaganya n'agenda mu muzigo omulala. Abasinga be bagamba bamulaba ng'agenda mulala nga namwafuniramu akawala akalangada akakakwasaganya bw'atyo. Nico Mutoro bw'atyo bw'akola ebintu byogo oyo TikTok oyo akula ku TV y'amakula kika gwalumiriza Asha Kama nti ye taata w'omwana naye ng'ebyaddala nze nali mmanyi bafumbo kuba nze ndowooza balengera buli kaseera nga babeera bonna vidiyo bazikwata bonna ku biiki bagenda bonna nga bano ba mukwano kweri nakubadde bagamba nti ebiseera ebisinga omusajja asobola okubeera ne mukwano gw'omukazi oba omukazi asobola okubeera ne mukwano gwe omusajja naye waliwo ekisukkabo mwe ne mu nnyumba ne mubeera mwenna ku buli ne mubeera mwenna vidiyo nga muzeekwata eza TikTok mumo ku biiki mumo luddawa mweriisa ebyennyanja mugenze ku zi biiki babasirikidde ekyennyanja muli mu kweriisa ekyalibwa n'ayonka bano beeyagala era Nico Mutoro yaliya tageezako okuba nga yeewaka nansi ngamba Asha Kama yandibadde omwana amutwala ku DNA test. Yes Asha Kama Nico Mutoro yalowooza nti Asha Kama ndowooza bangi abakola ki bangi abaalya ate agamba tonsibaako mwana. Asha Kama kyalina okakimu kyokka kutwala mwana ku DNA test. Nico Mutoro aleete samples bagende bakole ki bagende bakebere. Asha Kama yagamba nti ali 100% akakasa nti omwana wa Nico Mutoro. Nico Mutoro agamba tonsibaako mwana atali wange Nico Mutoro agamba nedda tonsibaako mwana atali wange. Binaggwerawa binakomawa mugimpereka like ate musubscribinge munyige ennekade bagiyita Faadi TV yeyo. Asha Kama mukazi watu ali munaku essaawa zino mukazi watu omwami yamala n'amwefulya kyokka bambi balina laavu etagambika n'eri abasajja bwe batyo nga kasita amala okukwejovaana n'ategeera nti olubuto ngo yagamba nze sikumanyi sikwejovaana nga nako ng'oyakusula kati be ba Mutoro. Subscribinga nyiga kade mwera